Yo Gundam, yo get it! Siya mtu kwenso soku yamba abantu banji benyambi kubanga ze ninu muze wa muze simanyo vani ya unsigo batitange ze sita kumutu agude kukubo nyimi lida nenda bachicha abade sita kabenji kubango inzo kaita kuno tuka wakani wakugama ndi umwane u mamu tida emoto kemuse uwa mzukuru ngate wa muiseko nesi mwana wangu wa mzukuru neba na Uganda bonna batekwa kubaba nami kati mbera bwetyo nyambi abantu banji lwakubecho kuyamba abantu abafunya akabenje kitawanya muko bo muyamba olusi baloza nti gwo mutomede no muleta police zitera okuba ku marwaliro notawana mungeri ya tena bondo za babira batufu then ekirala omuntu bo mala okumujanjaba akufukira ekizibu bwaba bamuteka mu ekyuma ayagala ekimujjemu gwe kennyini ekyokumujjamu tekyandibadde kizibu naye aba ayagala abenga omulabirira okutuusa lwalifa obulidde ayagala omuwerera abaana ayagala kati nakyo kintawanya muko naye tekindisobola kundesa muntu kukubo kati Evelyn Lagu nze namulabanga ku TV nali simumanyi nnyo n'okugoberera nti ono ye Evelyn Lagu nti bamulabye wango lusi tetubeera na budde nena muwala wange bamuyita Sami Munabosa yakafumbirwa ebiseera ebyo buli lwe naddanga yeeka ng'abeera ngamba nti wandiyambye Evelyn Lagu bamulaze simanyi Bukedde yamulaze simanyi TV ki yamulaze ne mbuuza Evelyn Lagu yaani n'agamba serebu waffe ebintu ebifaanagana bwe bityo naye nga buli lwenzirayo ndoza okumala emirundi ng'etaano nga ngamba ekyavaamu nenoonya nakubira bbalamu kubanga ntera bwe babawo omulwadde gwe bambuulidde ku TV kwabo babayimbi oba baki nkubira bbalamu yateroba anonyeza ne mukubira ne mugamba nyambe anonyeze omuntu gwe bayita Evelyn Lagu bagamba bamulaze nga mulwadde nnyo era namuzuula waali bwe yamuzuula waali ne mugamba mutwale nakasero ku ddwale kubanga bamusanga nga ali bubi nnyo nga azimbi ne bamutwale nakasero ku ddwale awe natandikira Evelyn Lagu okumujjanjaba mpaka olwaleero mpozi kirala kye nayingizaamu yali ngoba mu nyumba waali oba baagala kumugoba engeri gyali omulwadde nga takola then ekyo nenyambako okumusasulirako ebbanga lye namusasulirako naye mpozi kye nnenya Evelyn Lagu ndoza yeerabidde nti okubeere nakasero kyatwala ssente mpitirivu nnyo eddagala n'alivaako kirabika n'alivaako kubanga waliwo n'ebifaananyi ze bawala bange bibandagangwa oba akutte girasi za wayini ndoza yali alowooza nti awonye naye ngaali ayina okubeera ku ddagala ate ng'eddagala lyabwereere addayo n'alikima buli oba buli mwezi ng'addayo ku livyu kati kyekizibu kya Evelyn Lagu kyemuvunaamu naye mpozi nze ku byonna njagala kwebaza Pulezidenti Museveni kubanga kati nga nze ng'omuntu mba sisobola era nkozesa ofiisi ye okujjanjaba abantu bano kubanga bannayuganda balonzi bwa balondani obani kubanga nze bwe tuba tujjanja batetubuuza nti oyo gwe mutugamba wapate ki nedda ffe tujjanja bamuntu kuba mulamu mutufu okusima kubanga we twagirayo Evelyn Lagu era teyandizeemu kugayala butamira ddagala kubanga Evelyn Lagu yakoma wala omulundi ogwasooka yakoma wala era nali simanyi nti ndi mukomyawo ku nsi era nebazanya basawo be nakasero kubanga soyo ye kabe ensugwenzo zobbawo banji be mbawadde naye nolaba nga bakomyewo era sirowooza nti ku bantu bonna benzize nzijanjaba bw'aba yafa yafanga nga tugezezzaako naye bagezezzaako kyonna ekisoboka kisinziira kubanga buli muntu alina basawo be kisinziira ku basawo banaakwanguyira kubanga kati oyinza okungamba Mulago nembuuza Mulago bankubiraani oba nkubiraani naye waliwo eddwaliro lye ninamu abasawo bemmanyi bensobola okubira nengamba nfunye omulwadde bwati nkoze ntya sina kasero yokka waliwo n'awalala naye kisinziira bonogamba nti ku BBS ti waliwo ekigudewo nti ku BBS manyiyo gundi oba ku BTM manyiyo gundi kati nga mu bwembalayo wano nengamba ti obadde obuuzaawo nti ku BTM nti kubira gundi obadde obuuzaawo nti ku BBS kubira gundi kyekyo
alabi kabade tamira dagala abade atumia yo butumi dagala ili aluoza anti ili muyamba so se dagala lyonna diateko okumira chinda bikira chechizivu era nabasa obayo geda alabi kabade tamira kastaya tani kokufuna kastaya dayo kumbera ze za evening lagu naloza anti awunye nava ku dagala Era na yendo zanti achimayo. Mwambuze ya gambi. Betu ayo gira na yi ya gamba nti. Uluwado wali bumulu maruli. Ati buwanja uloko kubuno. Nenda. Sirooza. Katingazo mtu wa mkulu. Ajanja biku bantu. Evi nilagu wala bika ya. Dagaleri mu ya livako. Aitho wali muisabubi. Wali mkola litia. Na ye alabika na ingiza muko ne kawaini. Sichendo waze extra kili zibwa. Zanti waba. Kuruno asimatu se tava kudagala kubanga na febola ba wano tubeera okudagala twagala okumanya abantu nga gwe abomutima mulungi abasinga bavayo ne bayamba ne bavirayo mu kamera nate gwe tuviranga yo mu kamera no yamba muntu era ne nze sitera kuchagala kubanga tulowoza anti abantu babeera nti bakibanyumira Buli muntu gojanjabye abeerako n'ebizibu bye abeerako n'abantu abatamwagala kati tewali nsonga lwaki tuvaayo ne tweraga nti zijanjaba gundi oba nzijanjaba gundi nedda ndoza si kituufu tekyandibadde kituufu ekigambo ky'okuvaayo kweraga mu bantu era na kati wano siwulya nti kyenkoze kirungi naye lwakuba nti muntukiridde nga mugamba nti mbadde mu bugobera Evelyn Lagu nga ayogera ku linnya lyange naye nange kyengamba nti sikola nga nzenzekka ng'omuntu naye nkola okusinziira ku ofiisi yange kubanga nze ng'omuntu nyinza obutasobola wano nimba abantu nti nina kyentegeekera Evelyn Lagu okumuyamba nti oba ayinza obutadda ku stage nze kyange kyakuyamba Evelyn Lagu okuva mu bulwadde asobole n'okudda ku stage era nze Evelyn Lagu mulaba abadde atandise okoma kubanga mulaba mu bulango oluvannyuma lw'okujjanjabwa wabadde atuuse abadde asobola okudda ku stage singa teyeegayaliridde era ku luno kyenva musaba nti yandituyambye ennyo na sente zino ze tumutaddemu ne zitafa bwereere ate tetuzaagala nti atusasule naye ziyamba abaana be n'abamukwatako ng'akomyewo mu bulamu ng'atandise okuyimba kubanga tekitegeeza nti Evelyn Lagu tajja kuddayo ku stage kubanga kino sikuba bigu sikala ati owaani ono omwami anywa ebbakuli z'obuugi okuyimba si byaggolola asobolera ddala bulungi nnyo singa aba yereze nga bwe twagala yerere asobola okudda ku stage n'ayamba abaana be n'abantu abalala. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.